ye motoka eyo gy'olaba. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga wali agenda kubanga amwaniriza mu butongole. Empologoma ya Buganda yeyo evuddeyo mu lubiri lwayo. Lunaku lwa bulungi bwansi n'ameefuga g'Obwakabaka Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II yoyo avuddeyo asimye alabiseeko eri Obuganda. Abo b'olaba ye Katikkiro Charles Peter Mayiga, Oweekitiibwa Mariam Mayanja Nkalubo, ssaako ne Ssaabawolereza w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika be baaniriza empologoma ya Buganda. Kakati Katikkiro ali mu kumutegeeza ku birabo abantu be bye baamuweereza era agenda kuserengeta mpolampola ayolekere ebirabo n'oluvannyuma asiime bifuuke amakula. Ebirabo bino bingi nnyo era nga bivudde mu masaza g'Obwakabaka ag'enjawulo, amasaza gonna aga Buganda. Abantu ba Beene basiimye ne bamutonera ebirabo eby'enjawulo nga bw'ogenda okubanga obiraba. Ebirabo bya Beene sigenda kubanga mbisunaasuna mpolampola nga Beene tannaba kubisiima, kale nja kubanga mbikwanjulira nga Ssaabasajja Kabaka amaze okubisiima. Naye nga abo be baami ba Ssaabasajja Kabaka bagenda kubanga bamulaga ebirabo ate asiime bifuuke amakula. Atulaba ku BBS Telefinal lunaku lwa bulungi bwansi mu bwa nkulambula mpolampola ebirabo ebyenjawulo era ebigenda okufuuka amakula ate butereevu ajja kugenda atuule ku Namulondo. Awo nno ensonga y'olunaku luno egende maaso era n'okujanjula n'aboogezi ab'enjawulo bakola okwogera kwabwe. Ebimu ku bifaananyi bye twakulaze ebifaananyi ebigenda okuva mu Buddu, kino ebifaananyi ebigenda okuva mu Busiro, kino ebifaananyi ebigenda okuva ate bannaffe Bugerere, tulina ebifaananyi ebigenda okuva e Mawogola, tulina ebifaananyi ebigenda okuva e Buluuli. Amatoke okuva Ebbomba, amatoke okuva Ebusiro, amatoke okuva Mawokota, bonja ayingira naye ndoza lunajja agatendereddala. Ate n'ebikajjo sebo okuva Mawokota. Nina essaza lino lye Ssese. Ssese naye aleese enkala enkala z'ebyennyanja. Kyaddondo gy'ono gwe tuliko ono Kyaddondo ono alina amatooke guno omudaala gwa Kyaddondo. Kati ate lino ly'essaza lyo erye Mawogola. Yes.
kubema obaya ino yesaza kabula ezenyo no kabula kuno muzigo chiro yasa ate lino lyesaza lyebulu yirese chiro kabwa Mutusibulidde wewaawo kubanga nnengera kamala byonna atuuka ng'enkola webeera bwatuuka tujja kuyimirirako tumwanirize kubanga ke kabonero ak'okumwanjo akalaga tempologoma mweri twagala okwaniriza musinya John Wynand Katende akiikiridde Bishop Paul Semwogerere okuva mu Kampala Archdiocese kyokka ne Kasana Luwero zengalezo eza musinyo John Wynand Katende tweyanza nnyo tweyanzege era yajja okutukulembera ekitiibwa Kamala byonna atwegasseeko engale z'amaanyi.